okulira ekitundu ekya Kawanda ne Nakisanja ku district era nga nze sipiika w'olukiiko olukulu olwa disitulikiti y'e Wakiso. Olunaku olwaleero tuzze wano okuba nga twogera ku nkola y'emirimu mu disitulikiti y'e Wakiso. Abamu gye tulowooza nti tennaba nnungi. Mu bukulembeze bwa disitulikiti oba obwa local government tulinamu ze tuyita sectors ez'enjawulo. Waliwo gye bayita technical wing, gye ttiimu ekola emirimu gya gavumenti, teeka emirimu gya gavumenti mu nkola, ekulibwa CAO oba Chief Administrative Officer wa district. Wabaawo political ekulibwa chairman wa district. Ne wabaawo gye bayita council oba supreme body ekulibwa speaker. Era nze nkulira council eya Wakiso district. Ekisookera ddala omulimu gwa council omukulu kwe kuyisa ebigenda okukolebwa n'okuteesa ku mirimu egirina okukolebwa n'okulondoola emirimu egirina okukolebwa nga gimaze okuyisibwa council. Era council ekolebwa bakansala abalondebwa abantu mu bitundu ebyenjawulo okukiikirira disitulikiti. Disitulikiti y'e Wakiso erina bakansala 102 okuva mu magombolola 27. Mu bakansala 102 mulimu bakansala 85 aba NUP, ne mubaamu 5 aba DP, ne mubaamu bakansala 12 aba NRM, embeeramu ne kansala omu wa Independent. Mu ntambuza y'emirimu abantu bwe balonda bakansala baabwe kye basooka basuubiramu ekisooka kubasakira ebiba bikolebwa ku ssente eziba zizze ku disitulikiti nga zakukola mirimu mu bitundu byaffe. Kansala abeera eddoboozi erisika emirimu egyo okuba nga gikolebwa mu kitundu kye era ng'ekitundu kye kiweebwa enkizo. Ekyokubiri, okulondoola ensimbi y'omuwi w'omusolo n'okulondoola emirimu egikolebwa bwe tuyita batekiniko. Ensimbi y'omuwi w'omusolo ku disitulikiti ze ssente eziva mu bantu nga ziyita mu misolo. Disitulikiti ya Wakiso efuna ssente okuva mu central government, nefuna ne ssente eziva mu local revenue oba omusolo okukuŋŋaanyizibwa disitulikiti. Mu ssente ezo ezikuŋŋaanyizibwa ebitundu 95 ku buli 100 ziva mu gavumenti ya wakati, ebitundu 5 ku buli 100 eziva mu musolo gwe tuyita local revenue omuli zirayisinsi n'ebirala. Kitegeeza nti ssente ezisinga obungi ziva mu central government. Naye nga Wakiso district tulinamu obuzibu. Obuzibu obusookera ddala tufuna nga district efuna ssente ntono nnyo okukola emirimu gyayo. Ne tuba nga emirimu gye tusobola abantu gye batusuubira okuderivalinga gye bali mitono olw'okuba nga gavumenti etuwa ssente ntono nga district. Ekyokubiri, Wakiso district erina municipalities 4 omuli Nansana, Kira, Entebbe ne Makindye Ssaabagabo. Ezo municipalities 4 nga zikola emirimu gyazo we zikuŋŋaanya ssente zonna tezizza wadde 10 ku district. Era ne ssente ziva mu central government ezigenda ku ezo municipality zigenda direct ku municipality. Ekitegeeza nti mu municipality zisigalamu ng'ekifaananyi mu Wakiso district naye tewali kyeziyamba district mu byensimbi. Naye ate ekisingira ddala okuba ekyennyamiza nti obuvunaanyizibwa bwa kansala wa district kwe kumonitalinga emirimu n'egikolebwa mu municipality ye. Kati nze nkiikirira Nansana municipality era mwenva. Naye Nansana municipality terina wadde 10 kyewa Wakiso district. Ne tumaliriza nga ate nze kennyini nina okumonitalinga emirimu ate egikolebwa Nansana municipality. Ng'ate Nansana municipality tecontributinga kintu kyonna ku mirimu egikolebwa Wakiso district. Nebeera nga challenge y'amaanyi. Ensonga ey'okubiri era ku ngeri ssente gye zijjamu town councils teziri independent nnyo nga municipalities. Naye ate era ekisinga obubi nti ne ssente ziva mu town councils teziddako wadde 10 ku district. Zisigala zikozesebwa town councils. Naye ate ssente za gavumenti ezijja ku district okukola emirimu mu mirimu gye zirina n'okukola emirimu mu town councils nga Kajjansi, Kyengera, Katabi, Kasanje, Kachiri, Namayumba, sub county zonna.
district erina okukolayo emirimu mu ezo town councils, ne town councils bwe zikuŋŋaanya ssente zaazo teziwaako wadde 10 ku district. Ne tugala nga n'ekyo kizibu ky'amaanyi eri district yaffe eya Wakiso. Ne tuba nga tusigazza amagombolola gali 6 omuli Bussi, ebizinga bya Bussi abasinga mu bimanyi Bussi kyalo, omuli Namayumba sub county, omuli Kachiri sub county, ne Masulita sub county, ne Mende sub county. Byonna ebyo ebitundu bye twogerako bya kyalo ate bye birina okuvaamu emisolo egirina okulaninga emirimu gya gavumenti. Ekitundu kyokka ekitali kya kyalo nga kivaamu ssente ezirwaninga Wakiso gye bayita Wakiso mumyuka, Wakiso sub county, omuli Zibuloba, Bulenga, omuli Senge n'ebitundu ebirinaanyewo Nansana Kyebando n'ebisigadde. Kyekitundu kyokka ekiri urban ekivaamu ssente ezirwaninga district y'e Wakiso. Kitegeeza nti mu mbeera eyo Wakiso esigala ne local revenue waayo mutono. Ekyo mu ngeri eyo ne kiba nga kinyigiriza emirimu gyonna egikolebwa Wakiso olw'obutabaawo na ssente. Era ne bakansala aba district abasinga bwe twagenda ku district waliwo oluyimba olwayimbibwa nga tewali ssente. Naye ekituufu wayinza okuba nga tewali ssente. Naye obutabaawo bwa ssente n'enkozesa y'akasente akatono akabeerawo kiba ky'amakulu. Ensonga endala eri ku ekyo kintwala ku nkozesa ya ssente oba engeri emirimu gye gikolebwamu ku district. Enkola y'emirimu eri nti omulimu gwonna guba nga gwakolebwa kanso erina ogwapuluvinga oba okukakasa nti ogwo omulimu gukolebwe. Era kanso wegamba mbu guno omulimu tegukolebwa tegulina kukolebwa. Naye twesanga nti omulimu ogumala okugamba mbu kanso eyisizza omulimu ogwo gukolebwe nga ne ssente ezigenda okugukola weeziri, kiba ky'amakulu okuba nga gukolebwa mu ngeri esuubirwa okuba nga gukolebwamu. Ne kituzaayo ku buvunaanyizibwa bw'abakansala nti bwe baba bamaze oyisa emirimu gino mu kanso balina okuwaayo obudde okulaba nga emirimu gino gye bayisizza gikolebwa era nga gikolebwa mu bulambulukufu bwazo. Kyensooka okwebaza nti mu kisanja kino wadde bakansala bangi bali 102, bakansala abasinga bayivu era ekyokukola bakimanyi. Ate era ekirungi kyakyo nti abasinga ba NUP tulina majority mu kanso yaffe. Okusinziira ku mirimu egibadde gyakakolebwawo waliwo tubadde tetunaba kutambula bulungi nga Wakiso district ekyamazima. Twatandikira mu mbeera ya COVID kanso mwe zaalina otutuulira ne tumala emyezi egiri wakati w'ebiri n'esatu nga tetutudde era nga tetulondoola mirimu gya gavumenti. Ate era nga n'ekisanja ekyo kyaggweerako ekiweddewo taamu eweddewo bagenda okugiggala nga ate era tuli already mu COVID. Ne tubeera nga obuzibu obusookera ddala nti emirimu egyakolebwa mu kkooti ey'okuna oba mu myezi egyasembayo egya financial year eyaggwa tegyalondoolwa. Emirimu egyo gyakolebwa naye nga tewali n'omu agirondodde mbu gyakoleddwa nga we gyakola ki nga we gyalina okukolebwa. Ne tuyingira mu kkooti esooka, twagenda okutuuza mu kanso yaffe eyasooka oba yali ey'okubiri nga emirimu egirina okuba nga gikoleddwa gyali gya quarter 1. Kati quarter 1 twagitandikira wakati ng'olede emirimu gikoleddwa. Ne tubeera n'obuzibu nti emirimu gy'emabega n'egyolede gye tusanzeewo tetumanyi ntambula yaazo. Mu kanso gye twaddako okubeera nayo baatuleeterera ne supplementary ze twalina okuyisa, naye olw'okuba nga twalina okusooka okutunula enkola y'emirimu n'okulaba nga buli kimu kitambula bulungi, waliwo ebitaatambula era bulungi. Twabasaba batuwe ripooti eza kkooti ey'okuna. Lwa nsonga ffe twalayira nga 19 omwezi ogwokutaano twali mu kkooti ey'okuna ey'omwaka guli financial year ewedde. Kitegeeza emirimu egyali egya kkooti ey'okuna gyali gitukwatako okulondoola. Ekitaakolebwa mu budde era ripooti ezo tebaazituweerawo nga bwe twazisaba. Naye baazituwa ate ne kkooti esooka eweddeko. Kitegeeza nga batwala obudde bwaffe bwe twanditutte okulondoola emirimu egikoleddwa emabega
bakola emirimu emirala. Ekyo ne tulaba nga kikyayinamu obuzibu. Emirimu era ebimu ku bye nakola nga sipiika mu kanso ewedde balina okuleeta ripooti eza koota ey'okuna. Koota ey'okuna njogera ku mwezi ogwa April, May ne June. Omwezi ogwokuna, ogwokutaano n'ogwomukaaga nga financial year eggwaako. Ripooti ezo zaaleetebwa ne zitwalira mu bukiiko. We zitwalibwa mu bukiiko ne tugenda okwetegereza ng'emirimu egisinga gyali gikoleddwa mu bukyamu. Wesanga ng'enguudo ezalina okukolebwa nga oluguudo baalukola ne nga balukola gadibengali. Okugeza ng'oluguudo lwa Kawanda Ssenge baalukola ne balaga mbu baateekamu ebigoma, baalulima, baakola ki, naye essaawa yakati bw'ogenda n'oyitawo enkuba ng'etonnye. Oba ng'oli mu mmotoka oba olina kudda mabega onoonye ekkuba eddala. Naye ng'ate mu work plan mu ripooti ze baatuleetera ze zimu ku nguudo ze baakola. Kati ne weebuuza biki bye babadde bakola oba biki bye bakola bye batuleetera okumonitalinga. Era mu eyo kanso namaliriza ripooti zonna nzigobye. Sakkiriza kuyisa wadde ne ripooti n'eki ne mu lwansonga. Ripooti za komiti zonna ettaano eza finance works tewali mulimu gyali girondeddwa. Nze nga sipiika nekozesa obuyinza bwange ne ŋŋamba omulimu gwonna ogutalondeddwa gwe batalondodde kulaba mbu gwakoleddwa nga gulina okukolebwa, sigenda kukkiriza kuyisa ripooti eyo. Ekyo tekyali kirungi era mu bakozi b'emirimu kyanviirako obuzibu mu bakozi b'emirimu nti balaba mbu sipiika alwana enkola y'emirimu. Naye nga sipiika sisobola kukkiriza ssente ya muwi wa musolo okukozesebwa n'etalondoolwa ne muleeta mbu tuyise buyisi olw'okuba olwedde mwabikola. Ne mbagamba kale kakisigale on record bwe tetwabi-approving wadde mwabikola. Tetujja ku approvinga bintu bye mukoze naye nga bye mukoze mirimu tegituukiridde nga bwe gyalina okukolebwa. Ekyo kyali mu koota eri ey'okuna gye twayingiriramu. Era mu eyo koota yennyini kanso yaffe yawakisa omugimanyi teriimu furniture. Mu financial year yaggwa omwaka guli mu budget mwalimu ssente ez'okugula furniture wa kanso ne ziyisibwa. Naye nga ekisanja nga omwaka ogwo guggwako department ya works yatuukirira komiti ekola ku bya works ne bagamba nti babadde basaba ssente zaali ez'okugula furniture bazisiigemu langi. Naye nga weebuuza nti ssente ze bagenda okusiigamu langi eza furniture zisiige langi, eza furniture ziba nnyingi kuzeetagisa osiiga langi. Era komiti ya works negamba nedda ssente ezaali eza langi eza furniture zisigale nga za furniture, tujja kunoonya ezaki za langi. Ogwo omwaka ne guggwako. Omwaka gwamala okuggwako nga kiriwo ekityo era actually kyaddayo ne mu kanso ne kanso ne approving negamba ssente eza furniture zisigale nga zigula furniture wa kanso. Naye kisinga okwewuunyisa baasiigamu era kanso kyemba olw'okuba omwaka gwali guweddeko. Kitegeeza nti ne kanso ne weeremerako negamba kino kisigale nga kikolebwa bwe kiti era oli asigala yeetumiikiriza naga nti njagala kukola kino. Kitegeeza ekisooka bamalamu kanso ekitiibwa nti we beegambye za kugula furniture bwe n'ogamba katusiigemu langi naye sigala nga kugamba zisigale nga za kugula furniture.